Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a problem going to water. I'm not cut or goose jacket. No sigugo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Oh, limukomba box. Uno sibatuusa. Ajja kukkiriza. Yenze senga. Nizo kuli nnyo omugere. Ulina otya musowani yange. Mwana gwe kukolimite. Akoba ndikuteja. Popapaki. Aha. Kati nawe kosibe enjala. Olabe nti enjala eruma. Batuusa. Owamasa. Onakutwalwa nakatano. Senzalira ku lujja ne gozalira mu toyi. Batuusa. Yino. I will shut you up. Sigenda kuddamu. Genda oite bosi. Wake up. What is stage what about to know? Ngoyagala nkuzaru kuke. Nekusibako emikono gomba notambula. Nekufuuyira n'eggudu. Kati kino oba toshimanyi. Simanyi kyayagala waffe. Naye ajja kukolako. Bayira. Obeerawo. Okuva mu Al Magic Production nyumirwa nga bwoyiga. Singa lwakwata ku omukadde tewali futi. Kati nga bw'okitegedde nti ndi mukadde. Jjukira nze nina abaana. Kati we bateekamu batuusa. Wano gwe tolina ky'olinawo. Ogenda kufuna ki eri omwami oyo. Omanyi kye tugenda okukola? Sinnakimanya. Y'ensonga lwaki nnakuyise. Tufulumye batuusa agende. Si nkya, si luli, si kukirowoozaako naye kati ojja kakkana ndowooza olabye. Tonnaba kati ndowooza owulidde. Kati tusaze magezi ki mu bwangu. Nkugambye batuusa afulume. That is the only solution. Ate kati kola ekyo. Kuba nange njagala yensonga ky'obadde nkulinze. Naye kati tomufulumya. Kuba siraba ki gy'akola wano. Tugende tugambe batuusa agende. Bw'agaana okufuluma n'ebintu bye atambule agende. Yajja naki wano nga ki. Nakiveera. Kati nno maama. Kati okumufulumya tumufulumye. Ani agenda otukoleranga emirimu. Newe kati nkuddemu ki nga ansa ogimanyi. Ate ansa nani kubuuza nga ansa ngimanyi? Batuusa bw'agenda. Ogenda kusigala ng'okola emirimu. Kubeera emirimu batuusa gy'abadde akola si mingi nnyo. Okwoza engoye, okusiimuula, okulongoosa toilet, okulongoosa compound, ebyo bisobola. Mpozi ngenda kuba nkuyambako ekintu ekyo. Bino eby'omu kisenge. Eby'omwami waffe byonna ngenda kuba mbikuyambako. Sigenda kulekerera. Sijja kulekera nnyo mirimu. Bw'ofumba nze nga nzijula nga ntwalira omwami waffe. Waba for God's sake sisobola kunyiga mmere. Ezengalo ez'akakabukedda zisobola okunyiga emmere ate n'ogibobeza n'ogizaako. Ye ntandika nti ofumbira ku sigiri for God's sake. Nkwata nti
Tata mumanda. So kino ekyaba tusogenda muleka agende ode wetale okole emirimu ebisigadde nja kuyamba. Kubika mwami, kumusalanjala, kumuwa juice, kumanya nti era agenda kwambala kinga agenda ku mulimu, bwayambala suuti bweti enkyango ojoza. Ebyo mulina okukola mu abakazi abasookawo ate mu abazaala kedda. Toweerabira ekigambo kimu. Ogambye nze nkole emirimu. Nze nkole emirimu. Gwe tuyagalanya abagikola. Bwe nsumba gobo otwalayo. Bwe nkamula juice gobo omumwe. Bwe munywesa. Nyenza okuba nkaddi. Neze ninawo wano ekiragibwa nti kati nze nkaddi ne waliwo ekiraga nti ndi mukyala. Va mukwetoloola. Va mukwogera ebigambo ebingi. Kuba ensi yonna ekimanyi nti oli mukadde n'omusajja owaffe akimanyi nti oli mukadde. Ate gwali mu kutya omuntu omuto okukuyingirira. Kati n'olwekyo zookuka situka tugende tulwanisa omuntu ave wano. Gwe tomutidde. Nze nwana nzeka. Nze bigambo byange bibeera bitono, actions ze nina nnyingi. Kati olwo nyingi. Nina bikolwa. Kati batusona. Tukole ekibaawo gwedda kwebyo. Agenda awoza amusimanyi. Munze bwe baleeta omuwala omuto, munze sigano okaddiye. Kampita ne kino ekiwala. Batuusa! Nanga auntie, oyo auntie abogana nnyo. Omuntu n'omuyitanga agamba nti oba yesi muntu. Batuusa. Nafe abakozi tuli bantu. Wanji auntie. Firi ruddawa. Gwe sinnatuma yakutte eryawo atayitaba. Batuusa! Baba, kiki kino kyenda? Batuusa. Otambula otya batuusa? Ojasobola kwanguwa? Kino kyendabya kyetagana kuyita Queen naye ne yeerabirako. Wanji mama? Onkanze. Mbadde anne auntie. Olaba auntie ya? Bwaba mpita ate nagamba ne Rudi. Oyo auntie Queen yagamba omuntu tebamuyita nnyo n'omuzibe tuusa omukazi. Abeeramu n'akawoowo ne auntie. Wanji auntie? Kino kyendabye kinsusse nako. Kampita ne Queen alabeko ku kye yatendeka. Queen! Ekikyate. Queen! Auntie kati mukolagana. Atobuuza. Queen! Bannange omuntu anaafuna emirembe oba nedda mbadde nakayingira ate Queen kiki? Banna, nyankula tukuza. Tinda. Batsa. Weta kuyenkuganga. Batsa. Oya auntie yewa. Oyambadde otya mama? Auntie erinnya lyange neeyongera odyagala okuvala walikyusa ng'oliyita. Oyambadde otya mama? Nga bwe waŋŋamba. Kankulage. Tulaba wansi. Tula wansi. Bwe nakugamba nti olina okwambala obulungi nekugamba nti kisuse bususo mpite nako. Ati nimenya nekusinga. Olaba? Nebiri nabiyizo bisiiga. Ngenda ndi muzibu kati. Nawe weerabiddeko mama anti gwe watendeka. Olabye bye watendeka? Kati ate nompaaka akukuyamba ddaku. Tinga mulingo oli mukamba. Kati batusanjagala owulize bulungi. Ekyakuleeta wano okimanyi. Batusa nze yakugamba okwambala bwotyo era nze akugamba nti toddamu kwambala bwotyo. Natandika ddi okutuma n'ogaana. Kubanga nakutumye wano n'osika enkwizi wenna n'oneeragirako. Bannange anti kati mugenda kunsula eddala. Gwe kennyini waŋŋamba. Nakugamba ki? Ono anti yaŋŋamba wontumanga emirimu sikkiriza. Kati batuusa. Ye. Njagala obulize kyambi. Ye anti. Queen taddamu okutuma ekintu n'ekimu. Kuba siiyakuwa omulimu. Tobaako ekintu n'ekimu kyagamba nti batuusa jangu okole bwoti jangu okole bwoti. Njagala obeere ku sayidi yange kuba kati ekiseera mugobafu n'amaka gange. Okiwulira? Nali yali akamala okuŋŋamba naawe n'ompita wali mu nnyumba n'oŋŋamba ono anti wampita n'antuma sikkiriza. Oli anti bwakuyita n'akutuma tokola. Ye yakuwa omulimu naye ate osobola okuwa omulimu ogusinga. Bwakuyita toyitaba. Bwakugamba nti genda ofumbe oyinza n'omugamba gw'oli mulema
Oshitegedde bakamba mbileta chai simanyire tuno mwana chai nawe osobola okusala mugamba alabirire omwana we oshitegedde totya olina sapoti yange teri muntu okuyisaamu maaso Anti bangulira bigati sina sapatu nedda nyambye nze ndi kusaidiyo tulwanyisa omukazi oyo bwanaaveewo agende batusa oyo omukazi bw'anaagenda ogenda kubeera n'emirembe ngenda kupromotinga ngenda kuteeka ku level ndala oshitegedde ngenda nakutunziza uniform so yotaddamu kumanyira nga kugamba mbu jangu okole kino bwakuyita beera nga atawulidde ganira mu buliri weebake okujjako ng'owulidde eddoboozi lyange batusa owulidde ebyokulongoosa compound ebyokwooza ebintu byonna tobikola tobaako kyokola batusa owulidde tulina kulwanyisa mukazi oyo ave wano agende omanyi okusala ebigambo omanyi okusala ebigambo okimanyi nti tusobola n'okubaako kye tukoze gwe nokimuteekako tebajja kugoba ye nga ani agenda okugoba ye nkugambye bwe bakugoba banze nga mpangisiza ennyumba ennene nga nkuteramu buli kimu okitegeere so tolina kubeera na bigambo bwakuyita gwe mubadale gwe matire beera ng'omuntu ali class above abo abantu abazaalazaalidda tebakumaliranga budde batusa okyali mwana muto kati n'ekirala njagala obeere ku saidi yange batusa nolabika ogudde anti nabadde nkyali awo nga ndi wano njoza engoye anko n'agamba nti no nsiddamu kukola mirimu egyo muli bakyala bafumbo mukole emirimu gyammwe ye bano bali ludda naye ne baddira omuntu mugwengoyo ogwo gwenagwenagwena ne bakukwata gwoba ogooza anko bulijjo nsooza engoye zireke katuyagala kungoba ku mulimu tekati engoye nze nakuwandiika ku mulimu era nze ngambye nti engoye zireke lwaki omu ku bo tajja nayoza ngoye ezo naawe n'owumulako bakufuula mashini oli kyuma okitegeere nti waliyo abantu nga bo balumirirwa bannaabwe nga bw'atunulira oli nga oba alina ekimukosezza alumwa anko siina kinkosezza era siri mulwadde nze kati ekyo nkiraba engoye zange batuusa kubanga siina anko bwengamba batuusa wangi anko ani yakuwandiika anti ani akusasula ogwe ani agambye okuleka engoye yegwe yitaawo bwoti anti kenate yampa omulimu wanangoba nze akusasula nga nkuzza era nze ngambye nti lekere engoye zireke bali tebasobola kujulira omu nayoza ngoye gwe naawe n'owumulako omwana owabandi nayingenda lwewatula kati ndowooza singa olinane ku nnyama naye laba wenda wali bano olinane ku nnyama kati naye okolange okobanzika nzijewo kale nzizeyo nedda yita wano bwoti ogendemu yita wano bwoti eno ne tolaba bali bwita wali oyinza okutala mukano kalakana yiteno bwoti eno wagazi lwaki toyiteno bwoti n'ogenda kale yitawo ogende yiteno tompita mu maaso yiteno kyagala kula engoye zirekeke n'ebintu mubyoze musimule n'ennyumba banenze ndi mulivu leero anti leero temugenda kuneefuulira mwe mumbuzaabuza ono aba yakaŋŋamba kino onaŋŋamba kino onaŋŋamba kati nze mwagala nkole gwe batusanye kwabula mugenda kunzuula edda bw'oŋŋamba ono tokolera uyo ate ono naŋŋamba ate tokola boni uyo ate anko naŋŋamba tokola miri ate ne munyombesa lwaki nkole nima uyo kati omutandikira wa wagambye mamba wakula bulungi oli muwanvu wenna omutandikira wa uyo maama we nabeera omukozi nafuuka ki mwagala kunsuula ddala sika ssente batuusa ki gw'oyita n'atandika okunyenyeza akabinaati nga nze namuwa omulimu anguddeko nze kangende musasabbule kumanyira bumanyizi naawe kisigale okiwulire olaayo kiruma wenna omula yenna agenza olaayo bwakoze akabina agenza akanyenya nze nno nyenyaki tandikiraawo naawe kino ekiwala bulijjo kyakula bulungi bwe kiti omwana agenze natiribisa ebina nanyola bwekuba kugwa mpedde sooka ojje mukazi mujja bino tolikyaliko ŋŋamba ki jangu omwana omulaye
nabadde yakugamba ngowooza nze ndakola bulungi ate singa baleetanga bizi simanyi bikoze kati kutulemu kitokyayogera waawo niwebagamba nti banaye ekitooke kifansalira okirabye kituufu batusa ebintu yali yabikweka mu ngoye kati esikuyisiza sikuyise lwa nsonga ya batusa nti lwakuba atiribiza ebbina nedda otandika otya okugamba omwana nti bwe mutuma takola ekitegeeza kuba abadde yonoona omwana oyo mugamba genda oyoza engoye nga gwe mugamba toyoza ngoye ndowooza olaba ettima obutayagaliza obunanfuusi ndowooza kati okungudde kyobadde oyagala okungudde omanyi bagamba asiga obulungi akungula bulungi ndowooza okungudde bulungi